Now, government ya Museveni ya tugana okupakinga enyonyi eyo kisawe kyake wanitere. Era bannaffe ne basiganyira yo weba. Lunaku lwa leero bannaffe bangi bali mawanga ga Buwalabu, bali Dubai, bali Qatar, bali Saudi Arabia, ne walala bangi. Bangi babasalamu ebitundu byabwe ne babitunda ensigo n'ebirala. Bangi mbalabye ku butambi nga beegayirira obakomyawo, just kubakomyawo bukomya. Munajjukira nti gavumenti ya Museveni yali ekuteeka ennyonyi ya Uganda neteekako just muwala wa Museveni agende Germany azaalire eyo amalwaliro ga ku butabeesi. Gavumenti ya wano yali ekuteeka ennyonyi n'egipangisa netwala omuntu omu okugenda okujjanjaba. Bannayuganda 10-10 bali eyo basiraanidde eyo. Gavumenti ya Uganda terina kye yakoze. Naye yogera ku Pan-Africanism. Kugamba obeera mu Afirika ng'oli wa famire ya Museveni. Bw'oba tuli wa famire ya Museveni toba Afirika. Ensonga za Afrika ziba zikwata ku Museveni ne banne bwe babanga waliwo okufuna. Naye bw'oba ogera ku ddembe ly'obuntu, no, Abafirika balala balina ddembe lyabo. Eyo ensonga lwaki basebo ne bannyabo twasazeewo obusobozi bwaffe obutono okugenda mawanga ago tukoleyo shows kuba tulina ekitone ekyetwagula. Tukoleyo concert tusobole okufuna akasente. Tukomyeo bannaffe baganda baffe ne bayinaffe era mwena mwena abali ku mawanga eyo bwemulaba tususe mubeeremu ne bannammwe mubabeeremu ate nammwe mwena mwena abasobola oba osobola kukola tiketi emu tubasaba eitha mutuukirire abo bemusobodde okutuukirira abali eyo oba naffe mutuukirire tulabe tuyamba bannaffe okubakomyawo n'obugambo obwo mbeebaza okumpuliriza basibu ne bannyabo mukama babe. Yeah.